era okuva we nagusala siinaako kye nali mbaddeko teriiyo wadde yali eyeekoonya ekigere teriiyo wadde yali alwadde kasikonda era ebyo ebintu byebagenda babalimbalimba omuti teguliiko kiguliko baali batugenye nti gusobolokera ku macanga Guzemu ne gwesimba ekyo mwakiwuliako temwakiwulire newe gwesimba era nalizeemu ne ngusuula ngwate maatema n'okuyitanya ku bizeeno bizeeri buzibu ki bwosanze mu kino era ki kye bakwogerako oliwo ddi waka mukyala akugamba ki mikisa gyenfuna gy'amaanyi buli abalina abawala abato babampitira mbajjako embuzi bulwaki se anti engeri gye ntetenkanya ebintu bino nabo bajeewuunya obulamu butambula nga ebadde bulina otambula n'okusinga luli kati ate bukyuseemu kuba Nabukalu yatuwadde ensimbi ezitagambika ng'atagudde wansi zaabadde awo mpitirivu ze basaawo zonna njagala naggula bajaji kati wazisolooza nozitwala esebo ate ng'olimuka era buli ajjawo alina okundekera ensimbi jjajja yagambye mumba muzze kamikaze walonda mukadde nga bubiri wewe komo banaba nazitwala nenzitereka mu kifo ekituufu kuba bano baali bazira gajjalira mabaala tegatunda mwenge Wagala nyo switi na mata Yomabei hey, Guno mwaka Ebikute vite Guno mwaka Nebi tala vite Miamia nebi Yo nziva mtasulubada school headmaster Mickey Wang straight out of Bahrain Yo mwana mbakaka Sena kuzumezi nga kumi na munana Nyenda kuba mkumi ewe Uganda Tugenda kuwa tubasana kawe usika Ku club 791 Tuba kubo muziki paka la Sulubada school representing to the fullest Fire dede. Chikilo! Kale, yonaje msinziro okubate nga mutulaba mwebali nyo mwebali ddala. Tubakulize subscribing, okusharinga, commenting. Sakono kunsoma kutugo Uganda byogere. Echale kino bakiyita katende. Gye tugenda ogeza ko kubate nga tulaba embeera nga bweri. Mu bufunze kye bayita mukiwuliddeko bingi. Oba echale kye bayita mukuwuliddeko bingi. Era mu byo bawuliddeko bingi gwe muti. Ogwa bannaffe abulugave gwe oguli inside zeno. Gwe tugezaako okubate nga tugenda okulaba baatugamba baagutema naye twagala okugenda okugatta emboozi n'okola follow-up yonna ku ebyo ebyaliwo omuti nga bagusala gwegulige basala nzayi gyebaleko gweguno omuti gwe basala ogwaba olugave Nabukalu naye mwakkiriza ne bagusala bwe batyo kati tuyitabwa okugutuuka kaawo wano we tuti dino netudda naye mwakkiriza ne basala omuti gwa mmwe muzeeyi era katugendeyo ensegulale so ne mashini ekyakaaba nga bwogezaako kubate ng'otulabaawo luno lwe luguudo lwe express lwe bali mu kukola so omulimu gwaffe omukulu gwagezaako okubate nga tukuvumbulira ensonga nga zino so kwate ng'ozitegeera ozifune n'okusobola okwate ng'ofune ekituufu nga bwekigezaako okubate nga kiri kati batulagiridde tugendayooko twogeremuuko nabo tugenda nonyako ne kubatuuza abo mpolampola twogereyogeremuuko nabo tukole follow-up eya ddala ku muti guno mashini ekaaba olukaaba si lwa kuno kati awo tuba tuyita wa tugera parking nga wano tugera parking nga wano kale musoke mutugoberere tulabe omuti gwa Nabukalu gwogwogwo bagusala Ah. So mutugoberere
tuongere kubatenga tulabe mera ngabweri emirimu gye kyageza ko kubatenga kitambula mpola mpola katujye che tujye tulabe ense yongere kubatenga ekirabo wo kulesewo nakusanga Eyantu sakuba kubeta jisokusala omutiogo ne omulimu lebagumba aba China siba China ne abakola mutimo ye yabachinyomba China genega specifically ngabuna kuwadde kola ki kusala salamu mbao kusala salao uve uchembanzi je mucho ndate wali oche babuza gaze nagusala gudyao guvireo dala bechige kubange era gwasuli kwa kutaka kati guddao guda tukusala mu enkutu salamu ne mbao byarabe nebi mutwa Okubwada nikosala salamu kutuli yankoko kugaloto loto gulutaka tatigeri iyo kiroto kyonna ebe byakulimba limba bantu bine ebintu abantu bebaze beegunjizaawo Muzeyi nakutulinga mu lwakuna bora kusatu kubaye kyabaawo badeno kyo kuvale gwabeerawo mbaddewo nagusangawo enga tekuliko kintu kyonna kyali kibaddeko okujjako bana abaze bagunjawo ebintu byobufere ogama nti nze ntandise ogenda simanyi jajja gundi abaze nga bawuli akati abasawo bajja beerangirira Banze wenkulidde tewabaddewo musawo n'omu yali yeerangirira. Naye kati nga bw'ogenda osanga ku maledio nti nze nzijanjaba kintu gundi nze nsinga okujjanjaba egundi nze mponya kintu gundi. Naye guno omuti ffe twabeeranga tukyali bato nga kwe tuli empafu nga tekuliko wadde olubugo tekuliko wadde akantu konna. Olubugo byatandika kubeerako ddi? Nze biri myaka nga abiri bubiri. Okuva emabega? Okutuuka kati. Biri myaka abiri kumi n'etaano awo abantu batandise okujja nga bajja bakola ki? Babiyesi bako. Ndoza chava kuchine baita kumituji na jone jiri yu na nebajia. Joje jiri uwe mila latata jola bayi. Nga uwa wala wola ba. Gwejo isi uwa wola ba umtio mila lugwe nkana ngo. Sina kubade mlele nyo. Kubade mlele na yete riyo. Chie ntucho naze che mbanyi kumutio uko. Ilo kufa wala gusa la sila kucha nalimba teko. Naba kwa zibo ya deyari. Teri yu wa deyari yeye kwenye chigere. Naba. Teri yu wa deyari yeye wa deka skonda. Ndebe bitu yu wagenda baba limba limba. Omuti teguliko kiguliko. Teriyo kiguliko. Tuzo uli abakozi bwe kugamba. Nkugambe n'omukozi waite kuliko wadde yali yekonye kagere. Era tugera kutuvaawo nga tumaze gumalawo. Sina wukira kye nyongera ko. Sina bukalu. Ejo babuli kwaze muri masalamala muko kotaka kagambo wo ochinja kuchisebo okukulukuta jangu aligenda ali ali okulabu guba muchi ne chira chobuza tata ah ne dati kati chema dinga aba abachayi na poe bazo wale ne bakuwa gole ne omulimu obogeza ko kola kola bile ne nti oli na nyine muchi yete munamula bako nze nanyine muti simmanyera simulabanga ko Nze mbele bisera bya mbele mu kibira. Olidde. Lawe sa awali ebitinze gwensala. Wali omuti gwensala. Nsidda mu kunoonyereza abantu oli asula babwenva mu kibira nzira wange waka. Kati nne taka nyo ali genda. Ngali kwata pake nyo na zizira bi nyumba za nzile nzira wali edi. Ngala ni mpaka ni. Etaka sina chemba nyo kuya mataka. Anti ngoza njala kumanya nyo wa hizo kuira nga kutukana nyine mushi. Simanyi uwa wafu kutoka. Mwende la biyoko kumikolo jena jone banga lina nyobazeo. Kali miaka abili goga yuza devi meruseo. Mwende la biyoko kumikolo jena jone banga lina nyobazeo. Kali miaka abili goga yuza devi meruseo. Mwende la biyoko kumikolo jena jone banga lina nyobazeo.
iranzo kujako kujawe naze ukusaro omuti kusangako ebigoye goye byabaddeko era tubijjako ne tubisalo muti no bisikunyula kitebi abadde bikola koje basinze ndabisako era byabatete bina yabisako yali amanyo omugaso gwabeze nabize kusaro omuti ale nali kusazenge ebigoye ko ebiri Omuzira wo kuchalo esebo yasaze nabukalu si yekka yekka nemirala njisalira ddala abanya gwani tata abanya gange nze sebo kalu yasaze nabukalu wasaze muganda wo esebo tonda bakufuna muko kizibu kye nacho na anyonge demikisa bakati abawala benfuna naku zino bayitirivu akonge demikisa nyamikisa jitagambika je bwebulye nze zili ngo yezibadde koze mwatadde wali Tizo. Tuyagala zitunulako. Hmm? Yeah, atenga zena zitaddawo nyinzo obuta zitunulako. Obulamu butambulanga ebadde bulina okutambula. N'okusinga luli kati ate bukyusemu. Bana Bukalu yatuwadde ensimbi ezitagambika. Ng'atagudde wansi. Zabaddawo mpitirivu ze basaawo zonna njagala n'aggula bajaji kati. Wazisolooza n'ozitwala. Esebo. Ate ngoli moka. Era buli ajawa ino kundekera ensimbi jajja yagambi. Mumba muzi. Mundekera yokanto. Zirite zikumala. Ateri sente zimala muganda bange. Gwe ari sakati okogererwa ko muzimu ya Nabukalu jo. Nabukalu ye nana mweti se. Yatandiswa kumpe mikisa. Dozo urida.
Kasonge okuba wa. Nenda kuzigobawo. Bwagenzo okubawo. Mm. Enjuki atugazire medde. Ezaba zizo zizo. Ziba wazi. Ezo tulunda nunde. Tosobola kujja ano nga toyina kye kukuuma. Abo bakama baffe basebo. Kama bangi. Bali batugaye ntiguse bulokera ku machanga Guzemu ne Guzemu. Eche tuli mwachuli akote mwachuli. Newe Guzemu era nali Guzemu ne ngusula. Na mungiri de dalo wanga bagundi awolu gabe muba nafunjiza dala dalo kutuka kwecho. Tiba ina yo manyi gasola kuda mu Guzemu muti ogu. Aga sibe ba Guzemu Guzemu ogoka. Nani ni magu kumina mwengi wa vivintu biyamu? Baba dete baso wala kuleme sante kate kaza government. Hey, ha echiri chisi, hili bichi. Hili bichi. Guwame la gulike ngoji. Bari magubika, naguko yu kumina uwerini. Bako la burungi na ye. Nabote baba dete baso bia. Nye baba dete baso wala kuleme sante kate kaza government. Ha ufira ufira. Nkula akula nye nonge ze kuchitundu siso wala gana. Bako lolo gudo presidenti wa femu agendo kuyita Bobu Wine. Eee. Sebo. Bari mubazi mira uri aide o. Batekera tekera Bobu Wine. Ate Boba niziita mu. Nena aterera iyo. Wala wajinge joji kirikitani yao. Genda kukola nobude buchi. Wana muka usa ono. Njuba we guira wetu gende la. Nemudi ingira. Eee wajaja tebako la chiro. Sema ma wajiti, wosoko kuta mune kuulida. Akumeta atogiro kakala jembola mpola. Nesi manyobe mboze ili wanaga ya mjala ili ya vyokucharu. Bakiri ziganye na mwitu kwa mtu walichini. Bola baba jia wonga bekara kasa. Ila abali wobe batufu abali na uko veda hu. Katisende ziba wumisajia. Abadwali wagama ya zaite ze musanezi. Kusinza di banga liyako mide hu. Engeri gye tutali nti ffe twali tugenda zimu era ze baamuwa zaali zimala. Kuba abazimu baabalibiranga zezo ze zimala. Olowooza kyasinzira ku ki? Era embalirira ya gavumenti bw'etyo bw'eba baabalanga ekyo kye kisaana. Gwe tosobola kwesalirawo ky'oyagala ng'ate omubalirira alabika yalaluka. Akukumye ebbanga yalaluka olw'okugusala. Ate olw'ogwe yagusala. Singa wamerawo omulala nagwo naali gusazeewo ne mukkiriza. Ti abasajja basala. Amakume.